This is Rock Bandilla. Buze levu muliwa bakoja bakuno ne basenga bakuno bwenti omba nyingide wonga baba social media inlaws mberenga atemba twalira dala maso kasudenti ofunye ku chokulyo mulojo magara please onyede kutuzi kajisa katundoba kasoda chona chosodo kwanga ate oteka ko mulubuto chembuza nti oli maridadi nze ndi maridadi mulojo ampliza yasengera kwanga aten kutala maso no lugambo rafenga bulijo mbera fifi j the news anchor okwaga atamina gen kuereza tunze kumuchala manyidwanga na chito rema muite precious remi muite Pichona echikwangu iragona manyage omuchalo yoba social media inlaws banji bavudene bagina maso kubanga ate bamubulirira abamugamba nti munange byetukugamba twabigamba ko muchala manyidwanga stesha mayanja ne tubigamba ku muchala morini na tumene tubigamba ko kunina rose naibo nate batuuliriza erecho jojonga bagudde mukatebe naye munaye tukusaba obere omuchalo muulize otuulirize togende eyo je bakuganye bizibo bya babinje atabala ne bamugamba nti wa maneda omayogereza takola chita kusuza kayanzi ko gena maso na chintu cho nyweza kwaza chiwo kuteto sulo mwami ajia kubanga ate achuka na umuchara mwenyini onavar na tegeza nchi oba muyaye oba malaya oba mubi oba mutemu I don't wanna know ngeda kubanga ate ngeda na chie na mwami wange eranga gali woga gambanti omuchalo no asitu do mwami bandeba bukolo kolo kubanga ate amtuwala mumakagaba kadebe ngeda wole ngeda awo nchi okuchala kugena maso kubanga ate kola chie kukwaja atenga yu umuchala hamanyidwanga Sharitah yaliko Sharitah Mutawe nenga katachari mazima wanvu omuchalo na etu chumanyi bulungi nyonti yaliko mbofumba we no mwami yali manyidwanga Richard Jude Mutawe eranga bamalamu emyaka etano mirambirira yasa bwaba tiyo nibagina maso kubanga ateba ukano rensonga ezimu agali waga gamba tiyo omuchalo no na ya seti nzo kubanga ate munange adamo kole mikolo buja no mwagarawe omupia eranga jigena kuseka wali wona wona jitokote wiki ejaso mubere wonga mwete setese yasa achina jikina tiyo omuchalo no ya vayo nagina na yugula kukwa babantu abalima mkonde minga orechi kola chilo chiyali ako zecho kwanti ayawukana nani no mwami we nabategeza nti mwe bintu mu bijaji ngira kunguru tulina obulamu after what after tv biro bimutulano ku tv si bya tulina emabege tulina obulamu so tewali muchala ina yandikade ku machana yagala okubanga ate alekawo obufumbo we na dalo obufumbo bulimu abana nalekawo omwami we nalekawo buli kimwe kikiye kyato bina kyo kubanga afuwa kulaba nchibere mulai nakira ku macha boom na chirekawo ate ko kubanga aline nsonga enene mweje muba mutamanyi ateje atasawa kuvayo aje anyonyole kino Chino nechino mnange, checha nemeseza obufumbo. Ochitegera, ebiri wabiebio omuchala agena kubanga ate adamu kulachi kwanjula bupia nembaga edemu eseke bupia ata okuda kumuchala amanyidwa nga yes kalule omuchala na yatuhi mbila katiki tiki oweza nindirira kano bwati agenze maso kubanga ate na yeye iwamu enzirusi ngabo jirengira awo miofu bulunji motoka ya chichala yete demu kunsimbi mbele nga mwete kamu koba nage temulinda ate kubanga baziko samu kubazika ate yomuchala amanyidwa nga baby gloria ononaibu atyo awela kena kuntono nyo okubanga ate munanga mazali bwa gigatuka yazali bwe nakuzo mwezi nga 28 omwezi gwa October omwaka gwa biri gumu omuchalo no agenda kubanga ate aweza emyaka 2 ejobu kulu naye agenze maso kubanga ate atutegerezawo timwe nabagala okubanga mumuwa ebirabo ebirabo mwino okubanga muleta mwino okubanga muli begendereza nyo ayagala cash sente ezili eziwedde mirimu cash mwenyini ayagala mobile money wobanga tusobola kumutukirira era nga ataddeko nakanamba kakasimu kwa ino okubanga ate osi ndika nategeza nti ayagala ku kupolitize taka ayagala kubyapa ngabiri mu manyage ayagala kugundi ku vacation za moto katata demo kuba mama yali akamwe moto ka omwezi gwa linga gwa kutano so iyo tajita demo tutegeza nti ayagala kumtwala ko ku vacation so wabango oliyo ngosobola kubaga omteka mwaka simbi yako gena maso belenga atokula chi ochikwa saganya kuba kanamba kakatadde ko bulunji nyo eranga tutegeza zanti muntu mukuru soto musubira kubanga asaba bintu byacha na chito ku birthday mabasubira okutwala dole abasubira okutwala boboga mutemukola chite mutawana Bano beba Biva Organic and Natural Health Products abakulembera mu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo emmere n'ebibala olina ebizimba kunnabaana tozaala infections omuli UTI candida okusiibwa discharge nawe yetaaga okubostinga immune system yo ate gwe omwami atamalako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojavaro ku Access Building ate nga bakola okuva ku balaza
okutukira dala ku Sunday gwabetsaze bakubire oba bawereze message ku WhatsApp ku namba yesemo 0752 nkaga 2 munya 2 mu 7 0752 nkaga 2 munya 2 mu 7. Beba Biva Organic and Natural Health Products okukuvumulendwa dezenja ulo toka abantu adeyo nanga aba Biva Organic webaligi na maso kubanga ate obe kwata okuda kumwana mleza manyidwa nga Yusuf Senabuli ya mwite kabako hago kustaja mwachi ya genze maso kubanga ate atani kwa kuzimba ilango olaba chintu achikuwasa ganyi zamanyi 99 wali wana ku ground agena maso kubanga ate asitula echizimbe mutakalidi elidi ebu sabala libali bagena maso kubanga ate balu wanidana mchala we jebufu deko awo awonga liliko enkaya na zili super omchala no aliru wito elalu luduna atero kubanga lukulachi luz zali watu mteremu esala mbufunze bandi bange chintu bachi wangu de ata kuda kumchala manyidwa ngani ni Rose jebufu de kautu ategera bulu nyinyo tyo mchalo no yagena maso kwanga ate ayawukana na ba black market recorder orensonga ezimo oba endala na yagaliwo gagamba nti contract yabwe jebali bakoze no mchalo no bagano kubanga ate bajisazamu we wawo yali ayagadde kubanga ate ajisazamu jukira nti abayimbi bandi abaze bavayo era twalabye recently Victor Kamenyunga naye akola chi asibamu obubwa vayo naye chigambi bwanti ono ni na Rose ye akaki dua okudayo muchi mweyo record label yes ayagala tayagala aino kubanga akola chi abakolera gegagaliwo songa ateyo muchala manyidwa nga serana butter eranga naye ina kayimba ne nina Rose naye ngate aba black market baga manti musa aga kana kayimba kaina kubera ka forenso nga ntika kolebwa under our management nga nina Rose jali omukuru manyidwa nga no abitex jukira je bufude kawo yagana maso kubanga ate am suspending na mwena kwa makumi waganda basatu nga muumuza munga agamba nti yagana maso kubanga ate atio contract yawe na ye nga menya ebimu kwebyo byebateekamu okugezanga okusaba bi collaborations n'abantu abamu ngate ali kumpewo jukira nti omchalo no yagenda maso kubanga ate asaba collab no muyimbi amanyidwa nga bebe cola yes abitex amuwoni nze namugamba nti enna kwasa tuwezigwerayo noddamu nokola ensobi yemu munange ngenda kuzayo atenzile mu suspending oyino kubanga ate o search tibwa mundagane yo jitwaga na maso kubanga ate tukola chie tukola yes, wanga tuvudde wohe na kuzo mwezi nga 13 omwezi guno gwe nyinyo gwe 10 buli mwaka basala kubanga ate munage bajifula no broad day teri kwambala ndege so omchalo ino kubanga ate ebero libuba left to right ngakati no china jikira nti enkola eno yatandika mwaka gwa 2010 nagumu erange na kuzo mwezi zali mwenda July nga bwana kule bali batekawo kubanga ate batongoleza ke chintu kine kyo kubanga bachala te bakola chite bambala bulega nene basala babiringa bachiza mu mwezi guno gwe 10 reso nganti mwe National Breast Cancer Awareness so chitegera omwo gwa mwezi gubajukira mu chikansa so abachala ni bagena maso kubanga ateba janja waza chintu kino twafunye omuchala manyidwa nga Shibaka Ronji yatuchikiri down no omuchala manyidwa nga wene nwaje nagena maso kubanga atena ye atuchikiri ha weranga ndoza ebera bamabera bamatutu muwagala byegona gonna omuchala manyidwa nga anani amachala manyidwa nga wene nwaje afunye okusomozebwa kwa manyo nyinyi ndalo ne ba social media in-laws okusinza ku comments zibagena maso kubanga ateba mteka kone na tisia yeka atuntuzibwa mchintu chino bashiba bonna buli omu aina ango jagina maso kubanga ate afacinga mu social media mungeri elrafa bagina maso kubanga ate bamusabula naye omuchalo no yaulidenga atusa bikoye okitegera na gama wanyo wawo eranga wenjogera ayombye ne ba social media in-laws nakoa ku Facebook yakoera dala ate wazeno ku Instagram chimuitide ko chakoze nagina maso kubanga ate abategeza nti sigenda kugumira bi comments bya mwebyo ebyenyinyaza ku post zango mbate mu njagala mutambule mukoleche mugende edagamba kati chenko zengera kubanga ate mbigalira yo mubufunze agenze maso kubanga ate a blocking a comments yes katulaba wate tugeya kudamu commenting la ku postize paka paka ku Instagram oba just achikoze ku post emu nenga bwachi wagenze maso kubanga ate achikwasaganya akoye obugwagwa bw'abantu mbu abamu ateyo mukuru amanyidwa nga Abdumlasi yatusubiza kubanga ate asiba famu he yabakaza ateke kone sengenge bwatyo nagina maso no kubanga ate atimbira kaimba ka swimming pool omukuru no yagenze maso kubanga ate atutegeza nga we yakubidwa police officer omu na mutimpula bubinyo nyinyi dala eranga ategeza nti okusinzira kubiye sanze yo police officer munanga abantu wabakwata mfecho batwala ku police tabatwala ku police wabula bako akasenge je abatwale yewe nabere yo nga akola chi abachunya agamanti yachunyiziddwa bubinyo heranga omubiri gwe kola chi guli mu bulumi obwe kitalo
dala natageza nti tagenda kuwanga ate ayasanguza police office soyo olwenso nganti mbuba yogedde ne bakanya era mbu officer nasaba ekisonyi woneyo kusinzira ku kyeyalabye anti officer esimu ye ejudde bifananya binji nyo ebirimu abantu abenja olubagira maso kuwanga ate akola chi achunya embere yo bwe tubyafananye side yo ne katuongera kuwanga ate tuteka egwanga lya mosala songa ate yo mchala manyidwa nga faibe nasolo bwati agena maso kuwanga ate yeri sanku nyo mchala manyidwa nga Catherine kusasira entabwe kwe yavudde nze nawe tetunawa kuwanga ate tumanya na yenga bubagira maso kuwanga ate besusa bayo manye songa za benenga tujja kongera kuwanga ate tuzinyinyuka ngira kuwanga ate mbakulekera olabe munange bagena maso kuwanga ate bebisanya nenga sina bakulekera soko olabe omwana atabula enguliko chigala nakola chi naulira Bana Uganda abali mu gwange eri America kamba njulire DJ Farouk omusabatuzi wenguliko anti ona sabatula nebyenda nebikwetokota yakuve nguliko chigala naulira omuzibe nalaba nomulema natambula akuba ku mikole jenja ulo omuli ejamazali wa baby shower house party graduation nemirala kamala atenga nawe atesetese bivulu ya chasinzize byuma ebiri ku mulembe osobola musanga mu kibuga California eranga nebibuga ebirala atukayo musange ku namba yesimo plus Musanvu nya, nsanvu mubiri, atano mubiri, ana mubiri, nsanvu musato. Plus, musanvu nya, nsanvu mubiri, atano mubiri, ana mubiri, nsanvu musato. Ye DJ Farouk kubei ensamu samu, tokiriza bagenyibo kwebo wa. Chavula wanchusi wachino ba waseru gaji kuba kubei migo kubate ya chikuwana. Kwa wachi musako busiri. Gwe kakari ni kusasila tadamu kumbanyina. Tuwa kupangira pangizi seru ga. Wagama mbundo sumanyi ba wangiri yangu wanaguwa mumpa. Waliumu manyinyo. Tekera ugena ngo buzabuza abantu ngo yagalo kuyunga wembozo okufuna elinya linya lako limo kufuna mbulunji oyunga ebigambo bitakwatagana to mina chimanyi kwa dene kitu nechimu obulanzi che kumanyi konti wasiranira kulujja za kulujja tonda mugena ngo nyugera yaka ebigambo bitakwatagana tonda mukumanyira gota mira mwana jo gwe chikuni oli mukopi wena we kubenja we wesiba kunze zendira ndiro ndi mulamba ndi mumbeja Ndi mulunzi wanje tunyotwa kula tunywa matanze salo bakonga gwe. Etwa kuyamba byam. Neyo labate wakwata bana be wabba. Connection fee is a present in twala satu. Ze wababira ku Facebook page yo. Ne batu ko kunkwata bona ba connect nze joli. Nali nkuita muntu ne connect yaka bana abayimbi be na remo. Nga manyiti muyamba bana abayimbi ba namwe. Tebe leka kubira ngo buzabuza abantu. Tubalimba limba. Tewefula wakabi, tuena wakabi bolina, na hile kila ukunya tondo. Kuwa tondo alaika kusudu ndalo. Mwudila. Bumali mwofis mwajia, ni wabagamba mwune tondile. Ni mwune tondile, wame tuwe mwale mutaliso kumpatika ku. Teyokeza bujia nga tuwekala mwutu. Mwutu batu mwaga, tumwokeza bujia. Mwumwaje ni weba gama antinu mwumwale mweleza sente Namba gugamba wanko communicating na abantu Waito manji namba yangi Okubawe namba ya bafiri Baku buza kontize mamanyi baku ila mwunamba zanga tizili imu Nemuduka mwofisi ni mwuswala Mwuteke hila Mwaswala Ni weba gamba mbayambi imba tuwa liwa president Nzi sinze ntuwa labantu wa president Teka kunjo kila kongo inakuwa mwunyako uja Weno uyangu yokezo uja Ni batu nko kunkwata bonda ba connect nze joli. Nali nkuita muntu ne connect yaka abana abayimbi be na remo. Nga manyiti muyamba abana abayimbi ba namwe. Nasimye ntumwe yagaleza mweka. Kakati ekibi. Kati kulumirize. Tandi so kutunda ekirabo kye baku. Ekirabo bakitunda. Lo limba le chaso ko kuyimba lwa feze ne beti pologoma. Mubuzo limba lo yasoko kuyimba sito twali mugabira nze ne beti pologoma lugamba nti. Njagala chimu mapenzi nga chetyancha. Ebirala lekayo ekyo kyokka kyenjoya yali badafuna kafaso nikolo limbo lwamuleta musike y'abayembe sidogo ninamukisa bukisa sidogo ninamukisa mu butuufu sidogo naye munanga ndobirira olowooza obaddogo mukisa bukisa munanga omutobera onayogeza obujja n'olyanga obujja bumuta nolaba nga ayogeza futwa omutima omubi ogwenge Mbao za mbuza usimanyi, tatu ala lukungu mwini nga mwagambe sayi, na isi nakutu ala lukungu mwini waba imbi. Na yeti maliku jude gwe kenyini. Ogama anti wantu ala, wande itamuku imba, wande itadi. Ile wani. Zoma inje nava. Ya wala manjo gina di mukaka, musiku ina akobo jane kuhuli tango ondo yo gina ngo kusungu kukuta.
ngoina akasajja ku mutima kakutta ojira kujayo kabazi sikuina ako kubanga nze siwana na muntu gwensinga sobola kuwana na mkwano.